yenyigirize ng'alaba akola ebintu tebabitegera naye ng'abutuuzi abokuba ng'alaba nakora ebintu batabyetegereze ako bakabuguza lwa mugoyo abwokwenda yakahogo amafuta ga sitaani tegatuli wala amafuta ga sitaani kigatuli hari amafuta ga sitaani gatuli kumpi amafuta ga sitaani gatuli heihi ate n'omwoyo wa sitaani tutambula naye n'omwoyo wa sitaani tugenda nawe muyuba abaana bakatonda bwe bagenda okukiika omuyuba abaana baranga okubagira baali batudde nga bateesa bakubasitamira nibatiisa katonda kitaffe waali kandi na tatitwe ruhangaro ne sitaani ne yeenyiga na sitaani nawe yatungamu kapaasi n'amubuuza ovaawa yamubuuza n'olugahe sitaani nva mu nsi kuzunga nindugo mu nsi kugizengerera kamaffe yebaziwe mukama wetasiimu ndi mu nsi okuzunga nindugo mu nsi kuzengerera kati omuntu ali mu nsi ng'azunga ate omuntu oli omu nsi n'azengerera kuziba ayingidde wuwe emirundi nga 10 kubanga ali mu kuzunga gaza kwira n'aba yataawo mu nju yawe emirundi nka 10 abakuba ne muzengerezi kubanga ali mu kuzunga abakuba aliyo n'azenga kati kyova olina okwambala amaani niyo nshongo shemerere kujwara amaani olina okusabira amaaso niyo nshongo shemerere kushabira amiso gasobola okubanga gali soba mu mwoyo kuguma nigareba no mu mwoyo ne gabanga gawulira mu mwoyo amatu gawo gakaguma nigahura mu mwoyo omuntu omuzibe essaawa eno empumi hatiya amaaso go tegalaba amiso gawo gatakure amatu go tegawulira kigambo kya gatakuhura kigambo kya yagalagaana oyanjiro kunzire omwoyo omulala ajja kukutuula omwoyo gundi niguza kukuzamu amaafe yeebazibwe omwoyo omulala ajja kukutuula omwoyo mubigu niguza kutahamu abange kambabuulire bagenzi banje n'embeera yennyini gye tulimu n'embeera yitulime ebirere naye eyaniriza emyoyo emirala naye yakiira endiizo myoyo ekyatwala omwana muwala ewa Haji ekyatwira omwana w'omwiki wa Haji soogera ggwe njogera bali abagendayo kandi ngambe ekiti nkugambiro ningamba bagireyo ekyatwala mwana muwala ewa Haji ekyaga tumira omuhara wa yali imbeera yamunyigiriza n'embeera yamunyigiriza yamugemeserize kamaffe yeebazibwe nemunyigiriza mpaka lwe yamunyigiriza embeera kamugemesereza mpaka kuzo wa Haji abooluganda ekiseera kituuse bine taata tukabirire Katonda okutufukako omwoyo tuyire Ruhanga tusikeho omwoyo tumunywegere tumuhame kandi tusobole okuba nga tulwanagana n'ensi tuwase kurwana n'ensi tusobole okuba nga tugiwangula kugisingura kamaffe yeebazibwe kubanga waliwo olunaku lw'omusango hariho izooba ry'olubanza waliwo olunaku lw'okuyimirira amaaso ga izooba ry'okwemerera omu waliwo olunaku lw'okuwembalirira waliwo olunaku lw'okubikula ebitabo izooba ry'okushuuruma ebitabo waliwo olunaku lw'okubikula ebitabo waliwo olunaku lw'okulaga ebikolwa by'okoledde mu nsi izooba ry'okwereka abooluganda gye luli abisheme muriyo kamaffe yeebazibwe kamasimu mwoyo kyakuliko ni mwoyo ki akuriho haleluya mwoyo kyakuliko ni mwoyo omwoyo gwe atuliko ateekeddwa okuba nga atuliko mwoyo wo turiho ashemerere kuba nawe aturiho akwogera amawulire amalungi ab'okugamba amakuru marungi teri mawulire amalungi gasinga ekigambo kya Katonda tihariho makuru marungi agari ku kiro teri mawulire amalungi gasinga butukuvu na butuukirivu tihariho amakuru marungi agari ku kiro kwera no kuhikirira gasinga okugamba omukristaayo va mu bwenzi tihariho amakuru marungi agari kusinga omurokore akakugira ngo urugo mu kibi va mu bukyali obwo urugo mu kwangalo ekyo kyokola oli mukuba ekyo kyori kukora oli omushuma amawulire ge batutumye okukola ago nigo makuru era ye mwoyo ateekeddwa okubeera kufe kandi niwo mwoyo ashemerere kutubaho galina okuba nga galabika ku bulamu bwaffe kuturebekaho kamaffe yeebazibwe omwoyo omulala gwe tulagidde okukola omwoyo gundi ogushemerere okunyiga emitima egimenyese ogutushemerere kukola n'okuhwera emitima ehendekere okunyiga emitima egimenyese okukandakanda ninga okumiga abooluganda wali olabyeko omudokita asomerera okubaaga emitima wararebereho dokita owashomire ebyokushemeza emitima ekiseera ng'asoma natwara obwire buringwa atwala ekiseera ng'atendekebwa natwara obwire buringwa atwala ekiseera ng'akola zirisaati natwara obwire buringwa nacondoza nga bamutwala mu nsi endala okusoma natwara obwire buringwa nibamutwara mu nsi ezindi kwega omwana wa sisita wange kati ali mu Amerika nyina omwana wa sisita wanje ali yasooka mu Misiri akabanza mu Misiri kati ali mu Amerika hatali Amerika asoma bwa dokita nashoma obushaho kati bwe baba batugambye okunyiga emitima egimenyese kubara
cyagame ngo tushembe imitima ehendekire kitegeeza omulimu gwe tuweereddwa si mwangu kiri kumanyisa ngo omulimo gutuhirwe tigwanguye babuuze babishopu abali wano ababishopu abaryakamba amanya getutuumibwa n'abasumba amazina gutukwetwa n'abalisa tujja kubibuuzibwa ng'embalirira tetugirina tuza kubibuuzibwa tutine embalirira okole ekyakuweebwa sisimu kokore ekyoshemerire kukola okubuulira ekigambo kya Katonda mazima oyine kubuulira enjiri omu mazima okunyiga emitima egimenyesa okuwonya emitima emitima ehendekire so si kugimenya tikugihenda amaffe yeebazibwe kunyiga emitima egimenyese oshemerire kushemba emitima mu maaso ga Katonda okabirire Katonda zo mu miso ga Ruhanga olirire akubikulire mu bakristaayo bo ani yasuze ng'atunula akusuururire mu bakristaayo noolire naara ani yasuze abasumba kati bwe batuuka ku njira ey'okuwaayo era balisa kuba kuikanjira okuhayo agimalako essaawa 2 n'amalayo essaawa 2 zoona munsonyiwe sibakalakata tindikubiishemutinga nange neekalakata abalisa naye bw'atuuka ku y'ekibi kwali kuika kibi agisiigiriza busigiriza n'asiigaho ashembaho waliwo omukristaayo ng'ajja yeevuga kwali kureba n'amanyika alina abakazi abo ari kumanga alina abakazi babiri ekyo takukigambaho bamukwatire gundi ensawo ye ne bamuyisawo ne bamutuuza mu maaso bamukwatira naye ng'ali mu kibi avuya konka ryo mu miisho nayevuga ng'ali mu kibi avuya aryo mu kibi ariyo mazima omumwanya w'okubabuulira amazima Kampala muyina mulimba mugolokoke twogera amazima transport y'okuntwara Kampala ariho musisimu tugamba amazima sente Ruhanga takatutumaga sente Katonda atugambye okubuulira enjiri ey'obutukuvu n'obutuukirivu Ruhanga tugambire ngu tubuulire enjiri eyakwera n'okuyikiriza abayina emitima emirwadde tubawonye Ruhanga tutumire ngu ab'emitima erwiye tubakize tunoonye abali mu makomera tubaggyeyo Ruhanga tuze ngu tuyihe abantu abali mu bihome tubakomore Katonda atugambye okulangirira omwaka gwa Mukama ogw'eddembe Ruhanga turagiire kurangira omwaka gwa Mukama abali mu busibe bw'obwenzi bateebwe imwe abaryo mu nkomo z'obushambani barekurwe abali mu makomera g'eddogo bagaveemu abaryo mu bihome by'oburogi bashohore abali mu makomera g'abarangi bagaveemu abaryo mu bihome by'abarangi bashohore abali mu makomera g'obusamize bagaveemu abaryo mu bihome by'obufumu abantu bateebwe nga twogera amazima abantu beje baruhura amazima bateebwe nga tubuulira abantu barekurwe twani tubuulire enjiri ekyo Yesu kye yayarangirira okukola ekyo Yesu nicyo yaragirira okukola ekyo Yesu kyatugambye okukola ekyo Yesu nicyo ari kutugambira yagamba bali mukkiriza akagamba ngo bali mukkiriza ebyo bye yakola nk'ebyo byakusingawo nangwa n'okukiraho tatutumangako kunoonya sente takatutumagaho kulonda sente kugola byamagero tatutumagaho byokutangaza takatutumagaho kugaba za visa akatutuma kukiza emitima ehendekire kama simu tushembe ab'emitima ehendekire Mukama witasimwe tushembe ab'emitima ehendekire sala amagezi gonna engeri tubabuulira ekigambo kya Katonda kubanga ddagala tuca obwenge kuturababuulira enjiri y'ekigambo kya Ruhanga habwokuba nigwo omubazi bakire lwaki bwe tuba twagala kutambuza abalema abantu batulabe tulemerako bwaki twani twena ngu tugendesa bimuga abantu batureebe abwaki butulemeraho tetulemera nga twogera ekibi konka bwakyaha kibi kuturi kuhikaho turi kaguruka kubanga bino bitulanga abokuba ebi nibitura netujjawo entebe ya Mukama ebi nibituremesa fe netuzimba nitwe twiyaho entebe ya Mukama babikoze rero tuba nitwe twazimba tuba nitwe twayereka ngu tubikozire nitwe abakazi ba Ruhanga b'amaani abashaija ba Ruhanga w'amaani omulema amaanyi agali muggwe amaana garyo muri iwe egatambuziza omulema nigo gari kugendesa leka Yesu alabike leka Yesu arebeke leka omwoyo ali kugwe yabalabika wabe niwe yarebeka so si gwe kulabika lekeraho kuba niwe warebeka abatudde mu ntebe za Mukama tuziveemu abashitamye mu ntebe za Mukama Katonda yagala kutuula mu ntebe yalabike Ruhanga nayenda kushitamo mu ntebe y'akarebeka kamaffe yeebazibwe okulangirira omwaka gwa Mukama ogw'okuteebwa okurangira omwaka gwa Mukama wito gw'embabazi tubuulire enjiri ekyo tukatuma kubuulira enjiri tubwatuke tubuulire enjiri tubarabaruke tubuulire enjiri tulangirire amazima ga Katonda tugamba amazima ga Ruhanga ekigambo kya Katonda turangirire ekigambo kya abantu Ruhanga bategeere amazima abantu bashoboroke abantu balokoke abantu bazunwe abantu bave eri sitaani abantu baruga hari abantu sitaani bajje eri Mukama abantu bije hari Mukama ekyo ekyo nicyo twayetirwe
Mukama witasiima. Ekyo nicyo twayetirwe. Haleluya. Tugende Matayo sura y'okutaano. Matayo sura y'okutaano 13. Tushomere omushoro gw'ikumi. Matayo sura 5 olunyiri 13. Matayo 5 ogw'ikumi. Soko simbe wakati aho simba wakati kama afe yebazi kama witasiima. Abooluganda ffe tuli baawufu ku nsi. Bine taata tulyaba mutaana tuli baawufu ku balala. Tulyaba mutaana abandi. Tuyina okukola ebitwawula ku nsi. Tuyine kukola ebiri kututaanisa n'ensi. Okukola ebitwawula ku mabaala. Tuyine kukola ebiri kutaana n'ababba. Tuyina okukola ebitwawula ku butale. Tuyine kukola ebiri kutaana n'ababutale. Tuyina okukola ebitwawula ku bakatuliki. Tuyine kukola ebiri kutaana n'eby'abakatuliki. Tuyina okukola ebitwawula ku basamize. Tuyine kukola ebiri kutaana n'eby'abafumu. Kubanga ffe batuwadde erinnya. Abo kubitwe batuhirizi. Munyu gwansi. Tulyo mwonyo gwensi. Ffe tuli munyu gwansi. Tulyo mwonyo gwensi. Ffe tuli munyu gwansi. Tulyo mwonyo gwensi. Kama afe yebazi. Mukama witasiima. Haleluya. Haleluya. Ffe tuli munyu gwansi. Tulyo mwonyo gwensi. Abaana bange bateranga okugenda ku ssomero. Abaana bange bakabakira kuzayisha. Naddala abawala. Na munonga bishi. Ne munyingiza mu kisenge. Mutatyo mu kishenge. Ne mbugamba bono esalawo kubeera cheap. Mugira korabe ojja kubeera cheap. Korabe owebeeyi nki. Noza kuba owabusha. Ko muwendo. Konka koraye tehebeeyi. Ajja kuteekako muwendo. Na Ruhanga nakuhebeeyi. Ebigambo bye nabagamba. Ekyo nicyo nabirembagambira. Nebaza Katonda nti omwana wange yasoma university. Nisima Ruhanga omwana wange akasoma university yagimala. N'agimala. Nakati bamujulira. Nerizoni bamujulira. Abamulaba. Abari kumureba. Grade je yeteekako. Grade yayetiro. Ebigambo bye namugamba. Idare yayetiro n'ebigambo namugamba. Hatitwa abana baranga. Tuloma kweteekako muwendo. Kuturare mwe kwetaho muwendo. Omwoyo wa Mukama n'atubeerako. Omwoyo waranga abange kambuuze. Omwoyo wa Mukama bwakubeerako. Omwoyo waranga yakola n'ebyo omwoyo wa Mukama. Kiki ekirala ky'oyagala? Omwoyo waranga yakubaho kanga eby'omwoyo waranga nikyo kindi ky'orikwenda. Kiki ekirala ky'oyagala? Noyenda kye kindi. Batuwadde erinnya batugambye ffe tuli munyu gwansi. Itwe batuhiizina ngu itwe turya omwonyo gwensi. Naye wulira ekyeraliikiriza. Kandi wulira ekiri kwisana. Tumaze okufuuka omunyu. Kutwamara wakyaliwo opportunity omunyu okuggwamu ensa. Hakyaliho ndiizo chance omwonyo kuwamesha. Natugamba omunyu bwe gugwamu nsa. Yaja omwonyo kuwamesha. Hati kitegeeza omulokole bw'alema okukola kyalina okukola. Omulokole kirikubaasa obukola bino. Tihariho ndiizo orikubaasa kukora ebyo. Ako kategedde. Ako waketegereza. Bw'olema okukola ky'olina okukola. Warema kukola ky'oshemereire okukola. Tewali mulala agenda kikola. Tihariho ndiizo arikikola. Kubanga obuyinza gwo wabuweebwa. Abokuba niyo waayirwa obusobozi. Bwe gugwamu ensa. Obagamba ngo omwonyo gw'owomesha ni mwonyo kyo gundi ogutushemereire kuteeka. Ebirema byaliwo. Abarema bakaba bariho. Omukatuliki yali tayitambuzangako kimuga. Omukatuliki akatakatambuzanga kimuga. Omuprotestant yali tatambuzangako kimuga. Omuprotestant akatakatambuzanga yali tawonyangako mulalu. Yali tasabirangako mugumba n'azaala. Naye kiki ekibituleetera amaanyi tugattawa? Omwoyo wa Mukama ali ku ffe. Omwoyo wa Ruhanga orya hari itwe. Ng'omwoyo wa Mukama ali ku ffe. Omwoyo wa Ruhanga orya hari itwe. Tewali maanyi malala gy'ogatta. Tihari wahanda ori kuyamba amaanyi getukola ebitakoleka. Amaanyi agari kukola ebitakoleka. Katonda yasobola obikola. Ruhanga ni wari kubikola. Tubijja kwakuba nti omwoyo wa Mukama ali ku ffe. Omwoyo wa Ruhanga orya hari itwe. Kati bw'ojabirira n'akuvaako. Beno wajagalala kakuvaako. Tolina njawulo na muntu mulala. Toyinde mutaano n'omurogi. Kyova olaba ng'olina omukuuma. Niyo nsonga oyina okumulinda. Okalinda. Kubanga batugambye tuli munyu gwansi. Yatugira ngu tulye omwoyo gwensi. Ekitufuula okubeera omunyu gwansi. Ekituhindura omwoyo gwensi. Ye mwoyo wa Mukama ali. N'omwoyo wa Ruhanga turiho. Ye mafuta gali. N'amafuta gaturiho. Ge gatufuula ab'enjawulo. Nigo gatukuhindura abo mutaano. Amafuta ga Mukama. Amafuta ga Mukama. Ge gafuula Samusoni. Nigo gakuhindura Samusoni. Okubeera nagwano. Okuba emanzi. Amalubu n'agayuza. Empologoma n'aziyazaamu. Entalakazi n'Abafirisuuti. Akagwanisa n'abasaanyaawo. Akabamaraho. Kubanga yaliko omwoyo gwa Mukama. Naye olunaku lwe yajabirira. Omwoyo gwa Mukama n'amuvaako. Izo yali yajabira omwoyo yamuvaako. Derira yamwihayo ensoki. Derira n'amusalako enviiri. Derira yamwihayo ensoki. Kisoboka nawe okusalako enviiri. Niwe ne kibaasika kisoboka okubanga nasalibwako enviiri. Niwe ne kibaasika weetuukira mu kujabirira. Omwoyo wa Mukama n'agenda. Okusalako enviiri kyangu. Kubanga Samusoni yamaliriza. Yali tayafuka agenda mu kyabalamuzi essula y'e16. Samusoni yazaalibwa n'abeera anointed ng'akyali mu lubuto lwa nnyina. Samusoni akazaalibwa yashukwaho amazima Samusoni yatondebwa ne bamulangirira
ko obunabi ng'ali mu lubuto lwa nyina. Samusoni akahangwa bamurangira kijyo mundaya wa Mukama ng'ali mu lubuto lwa nyina. Samusoni akajinda omwoyo wa kijyo munda yabe manzi yakora ebyamaanyi yali yaweebwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu akayayirwa amaanyi g'omwoyo kwera ng'ayibuka empologoma n'aziyuzaamu akiika abicuca bitagagura n'agayuzaamu ng'awana n'Abafirisuuti n'abasaanyaawo amageeti g'Abafirisuuti n'asituka nago waliwo omujulizi w'e Namugongo eyasitula Abafirisuuti abishemwe hariho omujulizi wa Namugongo owabasize kushenya geeti z'Abafirisuuti Juni waliwo omujulizi w'e Namugongo yagasitula abantu bari kujaguza ebisatu kwa mukaga tebali mujulizi n'omu owabase kushenya geeti y'Abafirisuti tebaliko omwoyo wabo nabo babokera bakatine mwoyo likwera Mukama simwe ekyali kikozesa Samusoni n'omwoyo warango wabira muliho n'amasitago olunaku lwe yajabirira izooba eriyajagalire n'awulira Derira yawulira Derira n'ekirala kati kino kankonje yagambira Derira ekimuhama kyeye Samusoni kankugambira n'eki Samusoni yali munyu gw'Abayisirayiri akaryo omwonyo gwa Isirayiri kubanga bali bamuwa mishoni okuzikiriza Abafirisuuti abakoba bakaba muhire obutumwa bw'okutekereza Abafirisiya naye yajabirira konka kuyaherize yajagarara teyaweebwa tiyamanya abazadde be bakyekuuma abazire be bamukuuma mu lubuto bamulindira embiri tebazisala tebamunywesa mwenge kubanga ze instructions ze yali afunye Samusoni ne bamuzaala nga taliiko kyakunenyezebwa ng'abazadde bagoberedde amateeka nabbi ge abamalayika ba Mukama ge yamugamba Samusoni ne bamukuza mu ngeri entuufu ne bamutraininga ekigambo kya Katonda Samusoni bwe yakula ng'ayingidde emyaka gya adolescensi kuyakiro mu myaka y'omusogoyo amarara giza Samusoni n'alaba nga bazadde be bye bakola temuli yareba ngo abazire be ebibakozire n'ebyakahuti okutabaalira mu nsi z'Abafirisuuti n'atandika okutabalira mu nsi z'abannamawanga nga tewali sikaati gyayisa naye batabaliramu balabe be abali kuza mu ensi gye tutabaliramu ndabe yaffe abishemu eseje turi kuzengereramu n'abazigu biitu era banoonya engeri gye bakutobolamu kandi nibagezaho kushera omuliro gwakukuya amamisho oli bwakusalako enviiri kitegeeza bagisaliza kasitabasalako enviiri za Samusoni endagaano ye ne Mukama yali emenyese Samusoni ko yamazire kwiyohisho kye endagaano ye yakoma naye bw'osoma mu kyawandiikibwa ekyo abakulu b'Abafirisuuti baateesa abakulu b'Abafirisuuti ayingidde kubamanyire ngu yahika Gaza ne bamugamba tusule nga tutunula kubamanyire ngu yahika Gati bagira ngu katulale nitureba tumulindirire tumutegereze tumukwate tumute tumwite eno ensi gy'olaba eyagala kututa na kutusaanyaawo ensi egyo yorikureeba nena ngu etwite tumareho naye nga Katonda atuwadde obuyinza obw'amafuta ge konkaranga tuyire obushobozi bw'omwoyo we atuyire obushobozi era atufudde munyu gwa nsi kandi atuyindwire omwonyo gw'ensi naye akajabiriro k'ensi olw'okuba twagaana ogikyawa k'ensi egi akajabiriro k'ensi olw'okuba twagaana ogikyawa akajagariro k'ensi twafuna ekyomuwendo ne tuva mu nsi tukatunga ekyomuwendo naye ate tukiremeddemu konka kandi tulinaaganaaga bwe tuti twena tutagalire okuguru kuli mu nsi okuguru kumwe okulala kuli ene wa Katonda abange maliriro yingirire ddala wa Katonda oweereze Katonda mu mwoyo ne mu mazima okyawe ekibi kubanga tuli mu nju gwa nsi yange kibaabwe kweryo mwonyo gw'ensi omunyu bwe gugwamu ensa omwonyo gwahamesa banaalunga munyu ki nibaza kuteeka mwonyo ki kiriraawo haleluya amina Mukama waffe yeebazibwe ani yakulimba nti obulokole bwangu noho wakubihire ng'oburokole bwanguhi ani yakulimba nti obulokole bwangu noho wakubihire ng'oburokole bwanguhi eyakubihire ng'oburokole bwanguhi noha obulokole si bwangu oburokole ti bwanguhi wishime kuba bwatwala Yesu ku musaraba kubulabi bwatwire Yesu amusaraba bukunya bukamujweka busha ne bumukomereza emisimaali bukamuteza emisimaali n'ayita mu mbeera egyo akarabo mu mbeera egyo ajega omwana w'omuntu kandi shiwo omwana w'omuntu kati nonkamba buulire ati kambagambire tuli mu kiseera kya kukasukibwa ebweru tuli mu bwire bw'okunagwa heeru
Mukama waffe yebaza. Amina. Tuli mu kiseera kya kukasukibwa ebwe. Ati tulyo mu bwire bwo kunagwa heru. Okujjako ng'ogudde mu kifo ky'ekyama n'okabirira Katonda. Okwiyaho kuwakugwa mu mwanya gw'okyama okaririra Ruhanga. Noonoonye ekkubo ery'edda. Okasera omuhanda gwira. Twatambulirangamo. Ogutwabire tugenderamu. Noonoonye ekkubo ettuufu. Okasera omuhanda gw'ekire. Okagugenderamu. Yeremiya 6:16. Yeremiya 6:16. Wagamba mudde mabega. Yeremiya sura ya 6:16. Mugaruke muserure otuhando twira. Muserure otuhando twira. Mube nimwe mwagendera. Bagambye omunyu bwe guba gugwamu ensa. Omwoyo kugukuhamesa. Abana gunafuuka munyu ki ogwo. Ekiri kuba kyasigala ni guba gwasigala kujja kunagwa heru. Ne bagulinyirira. Bakagucumbatirira. Olaba ejjogo lye batujooga. N'oleba akajogo abalokole n'obireba. Batufudde bayaaye. Batuhindurira bayaaye. Batuhindurira bafere. Batufudde babbi. Batuhindurira bashuma. Naye ng'ate tuliko omwoyo wa Mukama. Kandi turiho omwoyo wa Olowooza baani abakireeta. N'ogira ngu nibaha bari kubireeta. Twagwamu ensa. Tukahwamesha. Batandise otulinyirira. Batandise kutulibatirira. Ekiddamu tukasuka bweru. Ekyasigala n'okutunaga heru. Amaanyi agagali ekkanisa gavaawo. Amaanyi agari ku kinga ekkanisa nigaruga heru. Ekyo wali etuddeko n'okyebuuza. Warasitamire ng'okyetegereze. Lwanirira okubeera omunyu omutuufu. Lwanirira okuba omwonyo gw'ekiri. Noonya ensa weebadde eweddemu. Londisha enshaho ebire yawe. Lwanirira omwoyo wa Mukama abeere ku bulamu. Lwanirira omwoyo wa Ruhanga baliwo. Amafuta ga Katonda gakuyubweko. Amafuta ga Ruhanga gakugume. Osobole okulwana okulungi. Osobole okumaliriza ensi. Olase kuhendereza. Tugende mu Matayo 25. Tuze Matayo 25. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama weta simu. Matayo 25. Matayo sura ya 25. Haleluya. Amen. Matayo 25 sigenda kusoma. Mukama waffe yeebazibwe. Matayo 25 tindaza kusoma. Sigenda kusoma wano. Tindaza kusoma. Naye kankyogere bwogezi. Ojja kwesabira. Matayo 25 eyogera ku bawala 10. Matayo 25 negamba abiiki 10. Abawala 10 baweebwa kaadi. Abiiki 10 bakaheebwa kaadi. Ne bayitibwa ku mbaka. Bayetwa habujenyi. Mukama waffe yeebazibwe. Bonna ne beetegeka awamu. Bonna bayetebekanisiza hamu. Bayibuli egamba nakiro. Bayibuli negamba ngu nakiro. Bonna bakaba bashugeine. Abawala 10 bonna baali vagini. Abayiiki 10 bonna bakaba bashugeine. Awo ngamba bonna baali balokole. Ekiri ku masa bonna bakaba bali balokole. Amina. Baweebwa kaadi. Bakaheebwa kaadi. Awo meseji yange ngamba bonna bayatula Kristo ne bajja. Mu butumwa bwanje nyowe ninjira ngu bonna bakatula Yesu Kristo bonna ne babeera vagini nga balokole. Bonna baba bashugana awo tutudde wamu. Twaweereddwa kaadi. Mwene twetwala kutusitama kaada kandi turya barokore fena tuli vagini. Ekikumanyisa ngu twena tushugeine. Naye ekyenjawulo ekiri ku bawala bano. Ekyo mutane kirya abikyaba. Ne babeera mukuli ne batuuka we balindira omugole. Bahika kutegereza omukwe. Ne batuuka we balindira omugole. Bahika bali kutegereza omukwe. Bagenda n'amatabaza gaabwe 10. Bagenda n'amatabaza gaabi 10. Bonna nga galimu amafuta. Kandi bona bakabijuza amafuta. Kandi gari kwaka. Naye wakati mu lugendo. Gato mu rugendo. Olugendo lwampenda. Mu rugendo rwampenda. Olugendo rw'innyinzize. Olugendo runkoyeza. Okulindirira. Olugendo runemera ebintu bitabukira mu kulindirira. Ebintu bibirindira. Naye ddukira olugendo lw'obulokozi lwa kulindirira. Olugendo rw'obulokozi n'okutegereza. Okugwana n'okulwana. Omubulokole n'okusikana. Abawala bano bali mu kulindirira. Abikyaba bajja omukutegereza. Bategereza omukwe yabura. Abamu otulo ne tubakwata. Abamwe baguhungira. Amatabaza gaabwe ne gaaka. Amataala go gaguma ne gaaka. Mpaka gwazikira gwonna. Okuyisa obugaara. Omugole nga tanajja. Omukwata keizire. Mulokole aliwa ne tabaza yekyaya akawakati. Owisheemwe hoona iwe olyaho etabaza yawe n'ekyaka. Kandi aba akyakumye tabaza ye ng'eyaka. Katuleebo kyakuumira etabaza ye ng'eyaka. Katuleebo kirinzire etabaza ye ng'eyaka. Kandi aba akyakumye tabaza ye ng'eyaka. Wakati nga tuli mu kulindirira. Tucho mu kutegereza. Etabaza yoteekwa ogikuuma ng'eyaka. Yadde Yesu atanaba kutuuka. Etabaza ye yina okuba ng'eyaka. Kati wulira akacabaga kabeera wakati mu lugendo. Bano abawala baba balindiridde. Amatabaza gazikira gonna. Wakati mu ttumbi. Oluyoogaano luleka. Kagenda okuvugo. Omulokozi aze kutubona. Ne bakwata ku matabaza gaabwe bagenda kutunira nga gonna gazikidde. Naye waliwo abawala abataano. Bayibuli be yanyokolayo. Ne bawa erinnya ery'abagenzi. Yabaha izina lisa
abashema bana abawala batandika nga bona 10 abicabe bakatandika bana abawala batandika nga bona bali vaji ababona bakatandika batandika nga bona bayitibwa ku mbaka ababona batandika nga bona ababona bakatandika era ne bambala bajwara naye wakati mu lugendo lwawo konka bambo mu rugendo rwabo rwagati kama afe yebaziwe kama witasi wakati mu lugendo lukola ki agato mu rugendo rwo kutegereza rwawuka haba hetinduka Mukama afe yebaziwe Bayibuli yetulaga enjawulo eri wakati w'abawala bano Bayibuli netugambira omutano gulya bikyalo wansi mu shurejo egamba bano abawala 10 negamba ngo biki 10 wa kanisa erindiride Kristo gune bamanyise kanisa tegerize Kristo wakati olukano ne lubeera ng'omugole atuuse gato mu rwaro omukazi omugole abawala 5 bazuukuka abiki 5 batereza amatala batebekanisa amatala ekyanjawulo kikino kiri ku nteganisa balina amafuta gaali zaavu bakalina amajuta balina amafuta ge beterekedde mu kiseera bakalina amajuta g'okwerinisa balina ekyawandikibwa kye batereka ekibabire beerindisa okusaba ne basiiba bakalina ekyabali balamu mwoyo bakalya omwoyo wa Mukama yali amafuta gakatono ne batereka amafuta babiika amajuta g'okwerinisa ensi gye tulimu ensi yiturumu yakulindirira neyo kutegereza oyina amafuta galizavu goterese oyina amajuta g'okwerinisa gobikira ng'omugole azze ng'orije kuwakisa baza omugole bano bategeka amafuta gali zaavu hata abo bategekanisiza amajuta g'okwerinisa babonesa amatabaza gaabo batama amajuta bakongeza amatabaza gagaruka gayaka abalala basirusiru abashema bo Bayibuli be yayita abasirusiru Bayibuli abo eri kweta abashema balina gali zaavu bo bakalina gali zaavu Bayibuli bayita bakiwala 5 abagezi abina amajuta Bayibuli nebeta abayicoba abanyabwenge na mwoyo wa Mukama baterekerezaavu kandi abo batarabikire amajuta bana abagezi mutuweko ku mafuta gabo bagambira abanyabwenge mu mutwe amajuta omulyango bululu buvuga ahero bululu ni mugamba mutwe amajuta bagamba nega tetuyina amafuta getuyina gamala fefeka agutwine kagatara mwekulira gamwe nebafuluza bashora kusabira olemu okufuluma ku lunaku ng'omugole ayingidde akusange ng'oyina abawala ne bafuluma okunoonya amafuta abikikuba asobole kushera ekyomukisa omubi bagenda okomawo ekyomugisha mubi abagarukire abagezi bayingidde n'omugole era oluggi ne lwegala olwigi lwayo kinga abasirusiru bwe bajja abashema kuba bagarukire n'ababagulire batandika kwiguza mu tuyigulire sibamanyi omukwe yabaza ati mwiroko tinkabamanyaga gurupu kijyoliko owiseme ni gurupu kyo yoyine eno ye kanisa ya Kristo ejo ne kanisa ya Kristo Kristo salamagezo okumetala yo n'amafuta galiza kyobwenje olinda amafuta salamagezo ulirize ekigambo kungane naye ng'otambulira mu butukuvu na butuukirivu kyobwenje oline ekigambo okyomukwikirira n'otambulira mu butukuvu na butuukirivu kyobwenje oyemerere okyomukwera n'okwikirira omutima gwo mulungi kyomo oguma mu miso ga Ruhanga olina omutima mulungi etabaza ye yaka amagezi g'okuboyemerera na Ruhanga etabaza aliko obeere nago tegeza orereke ngo etabaza awo neyaka oyine n'amafuta g'okwerinisa abooluganda abishemwe twetaaga amafuta galiza nitwetenga amafuta g'okwerinisa azawayiza omugole ajja kutuuka kyakitali ekyo omukwali ebya bulijjo tubihindure nk'ebya bulijjo ebweru newenoonyeza lizaavu nekutambulira ku lusegere notaawa ekibi notambulira mu butukuvu ekibi okagendera omukwera n'okuhikirira maliriza bwe nti ndiyo nimpendera nti Mukama waffe yeebaziwe Mukama asiima maliriza bwe nti kampendere nti Yoona essula y'e17 Yohana 17 ginsomere okutandikirawo Yohana essula 17 okutandikiraho sooka osimbewo akataawo simbaho akataawo
nesibye nnyo abantu wano simanyi nange wengwa naye bwe nesibye Yesu bwe yamala okukola omulimu gwe gwonna Yesu ko yamaze okukola omulimu gwe gwonna eno Yesu yali awa accountability Yesu aliyo okweyebala ne mugala era ali mu basumba namwe mbagamba konka mutakayira ngo muri mwe yatula Kristo tena tukatula waliwo olunaku lw'embalirira konka ali izuba ryo kwembalirira Yesu ali mu kuwembalirira eri kitaawe Yesu nahembalirira Yesu amaaso waggulu namugamba kitange obudde bwe buno yaja titato omwana wo oyimuche naye akugulumize wasawa agamba omulimu gwe wankwasa ngukomekereza sinagamba ngo omulimo gwe wampire ngumarire abooluganda kama simu ffenna nga bwe tuli bwatyo twene nko tulya waliwo olunaku lw'okuyimira amaaso ga kitaffe hari izuba ryo kwemerera mu misho ga patiti kitange nkwebaza tukagira ngo tata nitukusiima omulimu gwe wankwasa omulimo gwe wampire naguhendera be wankasa bona bali mu kiwatu ky'engaturo tabo wampire bona mbino mu ngaro zawe okujjako omwana w'okubula okwiyaho omwana w'okubula ngulumiza nange ngulumize erinnya lyo mpimbisa nanyi mpimbisa izina lyawe Yesu ni wali kubigamba Yesu yali mu kuwembalirira Yesu aliyo nahembalirira waliwo olunaku lw'embalirira alizo baryembalirira tosobola kuwambalirira tori kubasa kwembalirira etala yo teyaka etabaza yawe tali tosobola kuwambalirira tukabasa kwembalirira nga teweekumye kubeera omuyi gw'ensi abooluganda tugolokoke buno obulokole bwe tulimu twawandikibwa kubeera abakozi tuyina mukama waffe Yesu agenda tubuuze embalirira tugolokoke tuweereze Katonda mwoyo ne mazima tukyawe ekibi tudduke sitaani naye agenda kututuka mukama waffe yeebazibwe njagala okusabagala enzigi zonna ezireeta emizimu gyonna ezyandikwawukanyiza ne Katonda ezyandireetedde etaala y'okuzikira ezandikuleetedde omunyu gw'okusaabuuka n'ofuuka kitagasa kolerera okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu kyawa sitaani naye anaakutuka yagala Yesu naye anaakusembeza kubanga waliwo olunaku lw'embalirira kunsi muno tuli bakozi waliwo olunaku boosi lwagenda okujja okutubuuza tuwembalirira tuyina gye tulaga eno nsusi yaffe tuyina gye tulaga tuyitamu buyisi tuyimirire ku magulu gaffe abiri twemerera abigere byitu twena tuyimirire ku magulu gaffe twemerera abigere byitu haleluya amen haleluya amen kitange nkwebaza omunyiza w'ebintu byonna tata ninkusiima omugasa wa byonna ekigambo ky'omukama nagambe ekigambo kyawe era Katonda nge kibagamba nga nange nkyegamba nakibagambira ninkyegambira nagwa noonyo dadi wange mukama tinye naye nange manzi nfuba n'okutuukirira maaso era mukama nsaba tato yase etaala zaffe era otuyambe tusobole n'okutereka lizaavu kandi tubase kubika nago kwerinisa mukama oyo twasaaburuka mukama Katonda ow'ekisa ddamu otulunge n'omunyu gwo mukama kutulabe twawiremesha garukemu tugaruremesha yitu omwesigo omulungi mukama tufukeko omwoyo wo tushukeho omwoyo nsabye otufukeko omwoyo nsabye ofukeko ekibiina kino omwoyo nsabye otufukeko omwoyo mukama tufukeko omwoyo tusobole okulangirira amawulire amalungi tusobole okunyiga emitima gy'abantu tusobole okujja abantu mu makomera tusobole okulangirira omwaka gwa mukama ogwenjirimi kubanga oli Katonda awonya Yesu alokola awonya Yesu asumulula Yesu abaagala booluganda leka tumwagale kubanga naye yatwagala atuwe ekisa ky'okuwangula ensi eno tugolokoke twekunkumuleko enfuufu tusobole okumuweereza mu mwoyo ne mu mazima nkusabira enjala n'ennyota ey'obwakatonda nkusabira enjala n'ennyota ey'obutukuvu n'obutuukirivu nkusabira enjala n'ennyota ey'okutuukirira mu Katonda nkusabira enjala n'ennyota nkusabira ekiri ky'okukyawa sitaani n'ebikolwa bye mukama tuwatize n'omuliro mukama tuwatize n'omuliro mukama tubatize n'omwoyo wo tubatize n'omwoyo wo kitange tubatize n'omwoyo wo mukama era twetegese okukuweereza ffe ebibya byewaddeyo tukozese mu kiseera nga kino mukama tubeere ku bawala abataano abaali abagezi abaakuma ettabaaza zaabwe mpaka omugole lwe yayingirawo mukama ne bayingira naye nsabye nga nzikiriza nampita mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda kubira Yesu engalo ez'amaanyi tere engalo z'amaanyi reka twongere twicare amashyi menshi ku Mana yacu amashyi menshi mu gihe tugitegereje umushumba amashyi menshi kuri Kristo haleluya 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 cyane